Ku mulundi guli twaleka Profesa Yusuf Kironde Luleba mukunkumudde omukono mu kibya mu mwezi ogw'omukaaga 1979. It is true that the army is terrorizing the population. They are looting people's houses. They are looting cattle. They are demanding money at the gunpoint. And I think I call that terrorizing the population. Profesa Kironde Luleba amusikiza Godfrey Lukongwa Binaayisa. Kironde abantu bamulinamu nnyo essuubi nti yali ajja kuzaawo obwakabaka engeri gyayamanyi obulungi ebintu bya Uganda. Era yali atandise okuzaawo gavumenti ez'ebitundu ezaali zigiddwawo Milton Obote. Naye oluvannyuma tebamugendera bulungi n'atandika okufuna okuwakanyizibwa okw'amaanyi. Teyamalako biseera biwanvu kubanga yaggyibwako mu mwezi gwa Juuni nga 1979 era ne waba abantu engeri gye baabulira nnyo obwesige waliwo okwekalakaasa mu bitundu bingi ebya Buganda ne Uganda byamanyibwa nnyo nga Norole n'Owaka ng'abantu baagala abeere nga akomezebwawo okulekenyeze. Mangu ago yasikirwa Godfrey Binaayisa. Kaakati Luleba mukuulako awonna kyali kizikiza nga tewali mirimu gye tuyinza kwogera ku Ssaabataka, teri mirimu gye twogera ku Buganda. Kasita baakoolako Lule ne baleeta Paulo Muwanga. Bali abaavu e Tanzania aba UNLF bali beewadde emyaka egi okuteekawo akalulu, naye engugulagana eyaliwo Binaayisa bw'ajja nga bamuleese kyabaga nti anze sijja kufugira ku bugubiri buno, mukkirize emyaka ebiri tugisaleku tuteekewo okulonda kukulaba ng'okulonda kwajjawo mu gwa 8. Lukonge nno yalimu okutyatyamu naye Lukonge Binaayisa okumulonda bamulonda nga bamaze okulaba nga Lule bamuzibikidde. Lule yalinako yayogera nti kyebwayagaliza embazzi kyebuyagalize ddi asudde badde bayoga nti agambye atya. Binaayisa naye ebintu tebyamubeerera byangu anti yakulemberera emyezi 11 gyokka. Obuyinza babumutwalako mu mwezi ogw'okutaano 1980 ne babukwasa Paulo Muwanga okuyitira mu Military Commission. Embeera ya Binaayisa kusooka yali musajja musaaze nnyo nga buli kiseera kiri mu kusaaga, era abamu balowoozanga ti ndowooza si muntu assaayo ennyo omwoyo ku by'obukulembeze. Naye ate alina Binaayisa kye yakola ekimu ku ebyo ebyali eby'amaanyi kukuwa bannamawulire eddembe, kubanga bannamawulire ebiseera emabega bayiganyisibwa nnyo era bagenda bagenda mu buwaŋŋanguse. Ne Binaayisa ye yabalekera eddembe lyonna, era nga buli ye ali mu kusaaga. Oluusi yayogera nga bamwogerako nnyo, bamukuba obufaananyi babuyita bugologoosi, babukuba naye nga tafaayo. Muwanga yebakwata n'abasiba, Binaayisa n'abajjayo. Ensonga gye yawe yagamba abantu bazibiddwa nnyo emimwa, mubaleke boogere. Okwogera tekutta. Mudde obwo nga ye pulezidenti kuganga kyonna ky'omwogerako niba bakubanga obugologoosi ye nga tafaayo. Yagambanga bugambi nti bwe nalungibwa netta. Ssaabataka ng'ali wamu n'omukuza w'omukulu Omulangira Henry Kimera bali mu kusala ntotto ngeri ki gy'akomawo mu nsi ye.
mu byobufuzi ebijjudde obunkenke omulangira Kimera mu kiseera kino yanoonya abantu bayinza okutikka eddimu ly'okuzza Ssaabataka bwe yafumiitiriza ennyo ebirowoozo ne bimuwa mutabani wa Nnaalonge Katwe Uwaswabiriggwa eyali awangaalira mu Pittsburgh mu America. Nagenda mu America mu myaka g'68 awo, naye lumu mu 80 nenfuna essimu ng'eva Bungereza. Eyakuba essimu yali omulangira Henry Kimera, muganda wa Ssekabaka Muteesa. Kakati twamuyitanga Uncle Henry. Naŋŋamba nti n'abuuza nti gwe Waswabiriggwa, konze yenze ssebo mutabani wa Nnaalongo Katwe, konze ssebo kati nti twetaaga. Nemubuuza, nali sinnategeera y'ani. Nemubuuza nti baani abanneetaaga. Olwo neyeyanjula gye ndi, nannyonnyola titwetaaga osobola okujja e Bungereza. Kaakati yakuba essimu ku lunaku lwali Lwakutaano nga neetegeka okugenda okutandika omulimu ogwa banking mu kibuga ekirala kibayita Pittsburgh, Pennsylvania. Kale ne munnyonnyola ekyo nga nti mbadde mweneetaaga dikoye nti lunaku lwonna twetaaga mangu mangu. Kaakati ne mugamba nti kanziremu kukubya. Kati tyambuulira kiki lwaki yaŋŋamba twetaaga. Kati nenjogerako n'abantu bange nenga nti sibitegedde bino naye kirabika nti kikulu nnyo. Kaakati kwe kusalawo ogenda e Bungereza. Lunaku olwaddirira lwali Lwamukaaga. Basooka kuwuliziganya ku lukomo lwa